abakazi muswaza. Now, mchala mkulu wa manchidu wanga Faith, Ntabora, na haba singa momo jukira okurikodinga. Mchala unabata mmanyi ya recordinga MC Cut, akatambi nga ba havinga good time at home. Elulu wa mananaka releasinga, onomuchala mkanda wa fie. Then onomuchala, ya kwatibwa nga Abbye Essimu Musalooni Musalooni amanyikidwa nga Bridget. Ebisigaddewo byetugenda okuba tukutuusaako sawa zino. Atukwaniriza mpola mpola ku mukutu gwaffe muganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya ndoboozi wa mtantambi Jimso Rich Boy Maxud Jr. Webala kuba nti obeera nange, webala kuba nti otambula nange, webala kuba nti osubscribinga gwe yasubscribinga, ate atanaba kuba nti osubscribinga ngamba subscribinga tutambule fenna mpola mpola. Now, omchala, muganda wa fie, amanyikidwa nga Faith Ntabora, yagenda mu maaso n'okuba nti recordinga sex tape oba akatambi, nga besanyusa muno omukulu, katamba. Then, akatambi kano kagenda viral, era bingi ebyayogerwa, fie nayogera bino nabiri, ne Faith nayogera bino nabiri, she was bragging how she used to spend dollars on MC Cuts. MC Cuts na vayo natugama nti ono mchala mwafu muzivuta sura kumanti alinamo dollar tawe za dollar bisatu mkubanti oboli yao binje vya ugilo mbunono kwali mwaka kwa bili kumina muenda MC Cuts ngafunye bizibu binji bizibu binji mchala mvuga speed binje mvuga speed ya gena mwaso nukubanti amasu nina gama nti amazima gali zula obono mwala inasent obata inasent. Now, omanyi katonda ya gana abantu be yes, wabango li innocent inga omuntu ya gala kuputinga down na inga toina musango muganda wangi katonda ya gana kubira kurudalu ebisera vyo na mpola mpola kati ya vayo natu gama nti why mweli inde mulabe. Now, omchala manchudu wanga Faith Ntabora nga yali girlfriend wa MC Cuts mpola mpola ya kuatidua yagenda kusaluni emu okumukola enviri yes ne batandika okumanti bamukolako binene amasimu gagenda gagwako omuliro yagenda mu maaso n'okumanti asaba chaja omwana amanyikiddwa nga Bridget. Then Bridget yali amuwa chaja nachajinga esimu ye bambi nga neiye eriyawo mpola mpola bamukolako era nga bali bakyamukolako mpola mpola omukyalo ono nasooka asaba okufulumako wabweru yafuluma n'abalaabala n'akomawo n'atuula ne bagenda mu maaso n'okuba nti mukolako emikolo oba okuba nti bamutereeza enviri asobole okuba nti munanga anyuma mu maaso g'abantu kugata oboolyawo ne babaaba abapya. Omukyalo ono baali bamanyi nga boss lady mpola mpola era nga kyagenda mu maaso n'okuba nti bamuwa ekitiibwa kyagwanidde kubanga yali adetinzeko celeb Faith. Mchala Bridget yagenda mwasa nukwanti ya yeta ulamu agenda funye kubiyokulia wanono mchala mkuru amanikidwa nga Faith Ntabora yagenda mwasa nukwanti ya kosi saka kisakano no kumanti akula move yeta yagenda mwasa nukwanti ajako esimu ye kuchaja naba nesimu endala elanga wanono yagenda mwasa nukwanti ya kuba siriki binji kore biayo gerwa yes, yakuba siriki nata sobra kumanti alabikako elanga oboli yao bata ni kukumanti vano nyeleza omchano ni asoka na kubakusimyo Bridget nanyiga nanyigesi muyenga bambi teriko nata ni kukumanti oboli yao atresingo bajisude wabajisude momere. Then Faith ya gina masu nukumanti afuna six sense ni oba okutege lukusemba yo na suspecting Faith weba mkubida Faith yagina mwasu nukumanti akomba kupasi, nukumba kwerima, nalaira, na interneti nera Jesus Christ, na agama angaba liyo mchalo mulokole, atasobola kula bintu bichamu, mpola mpola. Iranga Faith ono, yavayo ni yegana. iPhone tebaziba, mchalo ni yagina kupolisi na reportinga, nebata niko kumanti batresinga, mpola mpola. Kubanga, uyatege ranti Bridget, uyatege ranti simiye bajibye, kwe kusanga simkadinga bajije muda. Mchalo ni yagina kupolisi, bagenzo kunonyeleza nga Faith yaline simu. Ero mchale ono yasobola kubanti asura emabega mitayimbo kumale banga. Bamusiba natandika kulaja natakona kubira mikono jenga tejija nga munga mafete sobola kuyimirira mobi. Yakubira Cuts namugamba nti ndi musibe naye nga tasobola kumuyamba kubanga already yali amaze kubanti amutanishingira erinnya n'okubanti amugira ke ebintu obulyawo ebitasaana. Cuts yagenda mwasa n'okubanti asirika. Then Faith recent bamujeyo mukomera era we tuogerera ali waka naye ogedde ebigambo bingi bamubuuzizo waye kyekyatuukawo n'agamba nti
tabanga kusimu na byegana na gamba ntirazo neze ngambo zigena masoro kumati zitambuzibwa katamba ayagala oboli ya kumusula wansi nenga te reports zizo naziraga ntio mchalo ono bambi yakwatibwa nasula mukomera nataniko kubira abantu ngabye simu faith yomu kubachara basleya mubaraze Kampala kuba mudula 10 nagenda na joga talina nyo sente naye agalo kwefula boss lady sono lecho yagira matu nukumanti alabi siwa nukwatiwa ilaka tambaya fanyo na gama antio boli yao mwari muga antio mchalo ya inasenta ya vudeyo esimu yu ya jibi ate atanzo kunti kama storyze mbunze ya vikoze mipamu siso wala kubanti mbira muda te games ni storyze chito kubanga unavao ndi msaja mkuru abiyudi ze kari ya nirinyo kufamu uto ngandi hasura sako lakoma nyanga okuja kwa senteze nakuba zari zange sono lecho ya mchala agina matu nukumanti ya nyo nirinyo mubi muzibu chovula baya suze mukomera. Faith, ya vodeyo, wabubi. Bampi tantambi chimso, Rich Boy Maxudi Junior.